gobera okomyawo gwe kitwale nti mikwano gyammwe kubina ebintu tebaliiko naawe siwe bazaalwa naye tofubutuka ssaawa zino genda gamba ali mu nnyumba yeebasa abantu fuluma kati osobola okulaba kumufuuwa yeetugidde mu nju babikwata mpola muwe obudde yakitegedde bino byonna yeekangabiriza naye kituufu yakikoze eki ogwo tegwandibadde mulimu gwa minisita kubanga byonna minisita yamaze yabawadde buwinte kubanga yakoze bulungi nze sina kyemmanya mwami bbalamu yamaze omulimu kyenasiza omwagalako yasuse bba wa mmere yagambye musooke mulye kubanga abaana musooke nalabye yesu nono ono wa myaka 42 esowa kwekakwadde kwesenera service yagisenye nekola mountain bweti nga kiyetegekera yakimanyi twasika ebifi by'embuzi omunonozi w'ensi yalemeddwa okwenona anti omunonozi w'ensi teyaliiko kitaawe yadde akoze ensobi wa mwoyo mutukuvu yavudde ku script najibu ojja kubuuzaako oli wa mwoyo mutukuvu kati yalwaki adde yeteeka ku by'okuzaalibwa Millennial Logistics and Outsourcing be bannoga omusuubuzi ali e Uganda ng'oyagala okutumya emmaali okuva e China ekutuukeko ku mulyango. Aba Millennial Logistics and Outsourcing bakuguliza emmaali okuva e China nga ne bw'oba oyagala kugula butereevu okuva ku kkolero gw'oyogera bwogezi ky'oyagala nga bo banyeenya ngobero. Emmaali ne bw'eba ejjira ku nnyonyi oba ku mazzi bo bagitikka ate nno ne bagituusa nga nnamba ne bakwewaza okuyombera enkolo. Bano bw'obakwasa emmaali yo oba obakwasizza kibyago serengeta mu Nkulubagga kubanga ekuumwa bulungi okuva gy'eva okutuuka gy'eraga. N'ennamba z'essimu zino bw'ozikoonako onooba weewonyezza embeera ya kirazamwoyo ng'ebbwa eridda mu nkovu. Sinzira okubanga tulaba webale okubanga twegasseeko n'olwaleero we tuli wano tuli Makindye wano mu Buzz Studios eya Celebrity Track. Bw'oba oyagala kukolera production ya videos mwinayo emipiira eyo ng'oyagala giproducinga bulungi osobola okunoonya ku devotion abeera nga akuyambako ku live streaming n'ebintu ebirala bingi nnyo wano we tuli then ayagala okukola recording mu studios abaagala okutandika podcasts mujje tukole tulabe ebintu nga bitambula kuva twava mu show Hajji mbadde simulabangako waliwo nagambye kamunoonyeeko naye tokyuse obadde omanyiina kuba nti naye manyi omanyi kati olaba Hajji womalanga okukola ebintu ebyamanyi ekizibu kya Hajji tukyalina obudde bungi okubaako bye tukuyigiriza kati mnyina kukola ntya kati saa zino wandibadde olinawo ku manager brand ne bakanyama babiri brand babawunsa omanyi omuntu ng'anaagwa ate ebijinja abiteeka mu kkubo mwennyini abantu bamulaze okwagala ate n'ateeka abamulemesa abantu entambula bujjo gye yeetambuza n'agikyusa sayima olaba ku kyenaanyi abantu kye bankoledde kati nnokukuuma brand nyinza n'okufuniramu abalabe uza ate abalabe lwaki naye nga bulijjo bali bakulaba bannaaye naye ffe tukoowanga kubeebaza abantu kubanga tetwakkiriziganya nammwe muwendo gugenda kujja so nammwe temugenda kutubuulira ddyo tulina kukoma beebaza wabula bo beebale naye nze kye bandagako nali simanyi nti batwagadde okutuuka awo nali nnyina we neebalira ne basinzaawo era neetondera abantu bambi abasasula tikiti ne batayingira n'abatambula eŋŋendo ne basanga nga wajjudde beetondera naye mwebala omukwano ogwo kalade munayinza kye nategeeramu mu bulamu nga tukola abantu baba batulaba wadde baba beefuula nti bali bize naye just baba banoonya babaagala tukole twongere okukola ne bookola ebibi abantu osobola okulooza mulimu akole nga abantu bakolako ebikolwa Bannayuganda beerabira mangu banvaako kyabusiro naye olifuna ekizibu ojja kumanya tebakuvangako kati munange tebakuvangako nasanga abantu abaali wabweru emyaka gy'oyinza ogamba nti gya social media era bokasa baawulira nti nno wajjudde abamotoka gamwe nga bagasibina nga katugende mu baa tukone bbiya tujja kujja tulina emmotoka zaffe abamu Hajji namuteereddeko kiri kitya tebalimba baazimpa ssente
kati abo bano bahaji mulabidde mu kantu era abantu bangi nnyo wamulyanga nagamba nze ndi eno Busoga ati nkuteddeko gino emitwalo 3 naye ffe tubeera wala naye njikuwadde nange mpagidde. Era abalala bajjanga bo wali ogenzeeko mu kivulu nga bakyambalidde n'osanga kijjudde n'owulira obusungu bo kasaba tukanga wajjudde ngamba ya tubalazeeko wajjudde tewali mutawaana koli kwali kulagaku kola statement omuzungu akita kola statement kwegamba nga woga musajja waffe naye atodiye olaba abantu abo walaba mu 12 mu ndaabo beba abantu awalabye ebivulu okuva mu theater yenga yagala kulaba kivulu kitandika kitya kiggwa kitya kati abantu baludde mu ndongo bagimanyi era bakimanyi nti no bwotakeera tofuna wootuula guno mwembe gaffe gumanyi nti bwotakeera tofuna wootuula abantu bandaga omukwano sawa emu nga ffe tuli mu kuggalawo ng'ate abantu ku ssaawa 2 bakyalika bakyabuuza batandise okuyingira ate ffe twali tuggadde ekyalo kivulu kyo nakirabako kukoobligata awo mwami Lutayanga yalina ekivulu bamukukunula tujanga otaasa abawagizi bwe bagambe bakakkane nga kisusi 12 najja ku stage agabanna taze kuyimba kwogerako nabo tibannange neyanziza ne madensa abantu tusigale nga tuli balamu anadda yayambala essuuti kale so oye muwagizi naye kale bigenda bitya Haji? Alhamdulillah. Mungu akyatuwadde obulamu. Amina. Manyi ekisinga byonna tuli balamu bulungi. Ebisigadde ensi tulwanagana nayo ebijja tukonagana nabyo naye boba oli mulamu bituuka ne biggwa. Kasita obanga oli mulamu oba olina omukisa gw'okukola ebirala byonna ne biggwa. Teri mufu mugagga. True. Tuli wane essaawa zino ekisinga okutambula bali bana. Baki. Kakati awo ebibuuzo ne bijja. Babeera batya bana. Ne uli baali bana. DNA bali bana. Ne babeera batya bana. Lwaki tebaba? Ate no waliwo ajja okukkiriza afuna omu ng'azaddaaga. Anga record y'abayimbi yabateekebwako abayimbi bazaala nnyo oli awuliranga go babasedde. Omugenzi Kafero yatusomesa nnyo mu nnyimba nga mulamu. Muleke kulooza nti akomyewo mu myaka 19 nga yafa ayongeddeyo ko oluyimba olupya wankubadde taluyimbye naye aluleetedde mu bikolwa. Kakati gwe omusajja aliyowooza abayimbi bazaala nnyo bw'oteetereeze nakwetunulamu ne bansobiyo amaze okukutangaaza. Bali bana. Ate kyendaba ku baana baffe bana bagamba nti wadewo okugulira. Omanyizi waliwo kyensooka okwebuuza. Eyakulembeddemu ekintu ekyo bambi mu mutima omusaasizi yabadde mwami Balamu. Osooka kunoonya nti bwabanga bagulirira Balamu ayagala kyewo omugenzi Kafeero. Osooka n'onoonya kiki. Omanyi ekyo kikulu nnyo. Osooka kunoonya nti okugulira Yesu mu nsi gyekuli. Aguliridde ayagala ki. Kiraba nze mu ndaba yange. Osooka kunoonya be mubeera bana kati bali bana agenda kutwala ki. Masaba ettaka teririiyo. Nnyumba ze kajjansi baazituma. Ne beziba weeziri. Nze omuntu sityoboola bantu mmanye eddala lye yatuukako. Ne bezandibadde weeziri nga n'ettaka lyonna weeriri. Kuba abaana bo bagamba abo abanatti batundangako. Era kisobola oba nga kituufu. Byonna kale bibeere nga weebiri. Balamu ayagala ki. Mirembe maka ga Kafeero. Nze kye nandiwoozezza abasigadde 221 abataabuuse kagwa. Wafuneyoko omuzira kisa. Kuba abantu abalina ekisa nga balina ssente mu nsi mwe bali. Abatutwalire ku DNA. Era baddeyo. Anti nkulaga ye tagenda takebera ku ndagabutonde za mugenzi. Atwala abantu 2 abakoleko inter. Bonna 2 babakebere. Engeri gye bawula bamaama tulabe bo ba Luganda. Nekyo kikola bayira we. Ekyo twafuna yaki tukolera. Bo ba Luganda. Kubanga bana abana ku DNA egatta. Era kye kyasooka kiri nga bo ngera ba Luganda. Katukwate bano nga ne Yesu kwali. Omulokozi. Yakobye olubiri. Nayamba n'ekyambalo.
Omulokozi w'ensi w'eggulu n'ensi yalabiddwako ng'awunzizza ne bwe tufa omanyi baga nnyinimu bw'ataba ebika ebitembenju. sisuubira nti omugenzi ng'oli mulamu bw'oti okikkiriza ekyo. Naye Kafeero yalimu kambwemuko. Noba ne radio. Teri atanyiiga omuntu ovaako n'omuggo n'ogamba naye ggwe gundi ggwe. Noba ne radio gwe baatugambanga nti mukambwe nga twamulako nga mukambwe talina kye yali akoze. Ate Yesu nze njagalayo omuntu omuzira kisoogu akwata abaana bo 20 abatwale ku DNA anti basinga tebagatta maama buli omu maama mulala basinga bo ba Luganda bwe mbate muli ba Luganda ogamba oti anti nno omusayi gulimu amankwetu komo mwandibadde muli ba Luganda. Tusooke tukale tukyanguye tusooke tunoonye bano ba Luganda muli ba Luganda balina mwaka kwate weebale nnyo nga tunnabakwasaganya na musaayi gw'oli weebale nnyo wabula muli ba Luganda kubenge gye mutagatta maama wetuzuulayo abataano nga ba Luganda tugamba naye mbate muli ba Luganda kwanza ensooka kunoonya mwami Bala mwolooza eyayagalayo ki naye okimanyi nti mu ntandikwa omugenzi twasimula wa bwerere ekyo twalina okusooka okunoonya bano abaana baakiwakanya ati bwekyali omusaayi ogwasooka mwami Sayimo baakwata abaana bonna baali bakyali 16 abagamba nti baana ba mugenzi ne bagamba mwenna katubakebere ng'era ekyo kikolwa gavumenti ddwaliro lya gavumenti abaana 16 ne kuzuulwako 4 nga be b'Oluganda baga kitegeeza ono ye Kafeero kani bagamba buli ajja tugenda kusinziira ku bino bano ne baddayo mu kkooti ne bawaaba ekitali kikyamu okwemulugunya kubaawo ne bagamba si mmwe mutuzaala twagala taata yennyini era nze nawulira ennaku nga saagala Kafeero bamuziikuleyo eggwanga yalikolera ebintu bingi ne natuuka ne ŋŋamba mukwano gwaffe okuwummula bamuziikule nga mu mutima kyempulira kati yejeeredde era nziramu okugamba nti omugenzi Paulo Kafeero Mukama akuwummuza emirembe kati anti kwe kuwummula ate nga naawummula waliwo baaganye ono omwana wa Ttinti yagambye embooka egenda kuvuga Kemunda banvudde wano mwami Sayimo ensi etambulira ku mateeka embooka egenda kuvuga wali badde bakukwata bulungi nti okyali mu mateeka matuufu kati nzo gende wammwe nzo wakati waliwo omwami okumanga abantu tebagoberera waliwo gwe naabyo ow'ebirevu ono w'omukisenyi abangambi so yadanyweddenywedde eri namulayo gize mati tulina obuzibu bumu abantu balowooza Kafeero tazaalibwangako ng'anywa mwenge sorry abantu bagatya tazaalibwangako ng'anywa mwenge muze yaguyiga mu buki mu bukulu kati tosobola kumala kunywa mwenge omufaanane oyina mumufaanana mu bulamu ate n'oba oyagala omufaanana obulungi Kafeero yatambuliranga mmoroka nga nnene bulungi naye agifune andikulubuzi ate wamusazeewo mwagala mumufaanana lwaki omufaananako kwagala kunywa nene zimba amayumba omufaanane buki kubanga abaabalumye waliwo oyo ow'obulevu kati ow'obulevu waliwo n'ono mwami Sayimo Kafeero yafa wa myaka 37 bw'ogattako 19 gye bemmeka 37 gattako wali 35 mu mukaaga ndowooza ono yagambye alina emyaka 40 ow'obulevu bonna bwedda boogera emyaka gyabwe waliyo omuntu w'emyaka 56 nga mulenzi nga musajja azaala 42 mwe abagamba nti oyo omusajja afaanana Kafeero mwe temwasoma yagambye yennyini alina 40 oli abakubanga mulamu yandibadde 56 56 nga musajja azaala 10 nena yaba muwala omuwala kisoboka nga bambi bakakedde bakaba bakaleepize naye omulenzi abatanatoka kuzaala mwana w'emyaka 14 baba musinyano aba wakya 7 ate guno omulembe gusomanga muto giba giri ejaffe aba wakyakuna nena yazze mu DNA kuba giri emirembe gyaffe ate ono afaananaziza ono Yesu Yesu naye nze kye nazudde ku ono 42 kati yatandika omwenge nga bukyali bwagutandika yanyumirwa Kafeero kikituufu natandika okukola sitayiro ye nga bwe yali afaanana
kati mabala ne batandika omuga nti ofaanana Kafeero. Mene kimujjira mu bwongo. Kati bwe yawulira nti waliyo kebera. Agamba ati ninda. Ekyamagero kijjira. Era maama we n'abanga abadde yandimuge mwana gwe. Era nze mmanyi oyo omusajja oyo. Kaiwabwe bamugambye edda tugenda kukubonereza. Nemba yati ngoyogera ku bintu ebyo. Okimanyi ono omwana agegenye ennyimba z'abasudde. Maama we yamukubako emiggo. N'amugamba ngaze mukazi n'agaana oganze na basudde saamulabako. Saayingiraho ku kivulu kye. Kati gwogamba otya nti oli mwana we. Ne bamukalakata. Yakikuba emiggo. Era n'oyo tafaanana basudde. Naye akola sitayiro y'abasudde. Ennyambala kakaati kati ensi n'egamba nti mukola ki. Sayimu omuntu asobola okufaanana. Asobola okusala n'akola by'okola. Oyakaba baali banfaananya omukulembeze omwo. Naye nze temujja. DNA yange kweri ku nsi. Ekyo nakikola. Kubanga waliwo yangambe kati ono tafaanana talina gwakufaananira. Kankulage wano. Era twali tunoonya ayinza tuconnectinga. Nga mulagawo. Kati simanyi bagwoyinza. Bajja kikuba. Kimbukyana ki? Gotomula. Kimufaananyi. Ate wano kizze nnyo. Waliwo obwavu bukuluma. Nga bankole ntya. Obwavu bukuluma. Kamufaanana ekijja. Okusinga okufa obwavu kanfa emiggo. Nkubuulira. Kati abamu bagenze ku ttayiri. Anti kati mulimu nga bataata baabwe batabuliiki. Musajja musiraamu. Mama we gyakututte kakati musajja mwazinyi. Abamu bagenze ku ttayiri. Obita byakusaaga. Naye twatuuka tutya. Kubanga nze neewunya bakyala. Anti yawe ngamba nange. Abakazi si mmere. Era walingawo ekivulu ky'abakazi si mmere bandizzeemu ne bakizza. Kyabeeranga ku bbaati valaawo. Kubanga eyazze nga maama we yafa kale kaliko. Mama kitegeeza okuswalirawo nga ne maama waali. Ate ne maama ngazze. Naye waliwo omukyala gwe nayagadde yadde musiraamu ng'ali yeebikkiridde bulungi. N'agamba so omwana we baye Shafiiki. N'agamba omwana ng'ono mwana wa mukulu wange yafa. Ne mukulu wange yaleka nga ye mwana yamuzaala mu mugenzi Kafeero. Omwana era yasiramu kakulu wange nze namusiramula. Naye nzize kubeerawo ku lwa mwana wange. N'abuuza bwe bamubuuza bwe yijja nga siwe n'agamba era nja kutwala obuvunaanyizibwa nga bwe mbadde mbutwala nga omwana wange mbadde naye siina buzibu. Nzize kumanya kituufu. Era bwe mmala okimanya nga tugenda. Naye omwana ono wa Tinte mmulabyeko mu kavidiyo bakaliwa. Agambye nti kati ngenze wa maama. Tomuwulidde? Agenda wa maama mubuuli ate mukambwe. Agambye ngenda wa maama. Era akoogedde asonga n'agamba mundaba wano ngenda wa maama. Ngamba bwe budde. Naye kati waliwo ekivubuka nga kibadde kirina omulaalo gwe kijinjanja ku kyalo. Otamiira nja kukuba kali balina mugamba omwami omwetondere. Atoddayo bw'oti kati omwami oyo ononsonyiwa mwana wange yekitaawo. Ate nga bulijjo. Naye byennaku bisekeba. Naye kyokka abakyala mba mulina okusaagirira ng'olaba Sayimo yalina obusobozi obuweera omwana wo. Okay. N'aweererako kyaweeredde. Bw'afa omwana mulage kitaawo mutuufu. Nedda ne mubulamu kale. Oba ne mubulamu omwana mugambeko. Kyabunnanfuusi eri taata. Kubanga ekyamazima bwe mba ndabirira omwana n'ekizuula nti omwana oyo badde omulaga omusajja obulala mu bubba kinnuma. Naye ekintu ekyo bakutuuza ne bakunnyonnyola. After ng'omaze okunyiiguluka kitegeerekeka. Omwana kale mubbireko. Omugambe wano nalaba we wali obusobozi ne taatawo. Oba kale muyite anko. Mugambe oyo ekitaawe. Mwana. Amanya okulabe okunoonya ekika ekipya ku myaka 3. Abawala nno kale mwami Sayimo. Omuwala tagaziya kika. Ffe tulina ne bannyinaffe nga ne ku mikolo omala mwegayirira okujja. Tekyalina kyabaagaza. Ng'aliri gye yafumbirwa n'abaana be tewali mutawaana.
omuwala ye bw'anywera mu bufumbo we akola ekika n'abaana bazaala balina sayidi gye balaga naye gwe omuntu ng'oli musajja ekintu ky'obutaba na kika kyo kintu kiruma era abaana abo tuli wano tusekamu ng'ebyensi bwe biba naye baagudde ku kizibu kati kyeŋŋamba bano abaana baswazi ba Simon Peter ba Elizabeth nze nkimanyi bulungi nti bannammwe abo bategedde nti bazaalwa mugenzi naye kakati amezze taluma kakati mwe temuleeta busungu bw'omala okumegga gw'obeera okomyawo gwe kitwale nti mikwano gyammwe ku bino ebintu tebaliiko naawe si we bazaalwa naye tofubutuka ssaawa zino genda kugamba ali mu nnyumba yeebasaba nti fuluma kati osobola okuswaza anaabaleka anti osobola kumufuuwa yeetugidde mu nju babikwata mpola muwe obudde yakitegedde bino byonna yeekangabiriza naye ekituufu yakikoze eki ogwo tegwandibadde mulimu gwa minisita kubanga byonna minisita yamaze kubanga minisita yabawadde buwinte kubanga yakoze bulungi nze sina kyemmanya mwami bbalamu yamaze omulimu kyenasize omwagalako yasuse bba wa mmere yagambye musooke mulye kubanga abaana musooke nalabye yesu nono ono wa myaka 42 esowa kakwadde kwesenera service yagisenye nekola mountain bweti nga kyetegekera yakimanyi netwasika ebifi by'embuzi omunonozi w'ensi yalemedde okwenona anti omunonozi w'ensi teyaliiko kitaawe naye adde akoze ensobi wa Mwoyo Mutukuvu yavudde ku script najibu ojja kubuuzaako oli wa Mwoyo Mutukuvu kati yalwaki adde yeteeka ku by'okuzaalibwa adde akola obutaba na taata ekyanze nze kyeŋŋamba abo abaana ba Elizabeth bannammwe abo bategedde naye mubakwate mu nkwata ennungi tebasobola kuweza mwaka nga wakyaliwo aliwo buli omu ajaba yasaasa bagendagenda mpolampola nabo bakitegedde naye tokireeta wano mu busungu osobola okufuna ekizibu kiyinza ovaamu ekizibu omuntu eyakafuna ekizibu bamuwumbawumba tebamukwata kifuba kati gwe awangudde ate gwe okkakkana kwawulidde wiini ogiina kyawedde ne kkooti esazeewo naki kati kiba kyawedde kakati gwe kyokola kuba mukkakkamu eri banno n'okitwala nti mikwano gyo kubanga ennyumba eyo mukyalo esobola n'okusulwamu omuntu gw'otamanyi ana bayinza obutagenda njirina wali ewaffe wa ddiriisa njinaawo ekyengo gye nazimba n'asulamu simumanyi ebeddewo by'emyaka 10 n'emeka weeri simanyi abeeramu weegayirira asulamu bantu mu nnyumba z'omukyalo bamanyi ogamba gundi Simon takyambo yajja taleeta sukaali taniyamuga ngenda kuva mu nju yeebwe ezo ennyumba zitawanya mukadde megako abadde mulwadde nga tunoonya alina osigala mu nnyumba twamaze tufunye mu Sudan ate bw'otamutwala bintu agamba nja givaamu ebyo nja givaamu mukuumidde enju talina kyaleeta kombe naye talina waasula naye kati abo mubakwate empola mukwate obuvunaanyizibwa mpola kakati nabyeko n'omwana ono kawala kaffe ka Elizabeth ng'obusungu bukalinye ndowooza kati byakagambye bingi okuva emabega nga bayombayomba buli yaziika kuno omwana yesaawa amunoneko abo boogamba tewali ayina ttaka kakati gwe naawe kenywe bagga kati gwe mututwalyemu gwe ogenda musimayo omusuule ku kkubo waliwo ebintu by'otuukamu n'ogamba kino kyasoba nkivuddeko prosesi y'okubitereeza si ya lunaku si yakati si kyotuukirako mpola bajja kukula bakole sayima omuntu nga oba naafuna ewa kitaawe nnyina bamu banyaabe bajja babula gye babazaala tasobola kulekawo omwana we maama yatandise dde okulowooza n'agamba kuba we nalaba omugenzi bwe nava ew'omugenzi ku Lwokuna ku Sande yali Sande neŋŋenda ewa Luswata kati maama ayinza obutabigamba naye kati oba akubaganya mu birowoozo bali mu buliri beebase kati n'agamba yali Luswata oba oyingira ennyumba kubanga bwenva ku Luswata ate awo nayisaawo emyezi emeka balimu okunoonyeza taata birowoozo bitambula abasajja tukola ebintu simanyi kitonde kisinga kwekola bintu naye mwami Simon
mama we gyali mulamu omugulyangayo kako kakaganda nawuta ku supu bw'aba yakuteeka tebakwemulugunya oba waani oba wa mwami ani naye nga bagamba ono waffe yes kimala bumazi kubanga kati gye bali va ku bino ebiri ew'omugenzi Kafeero abantu bangi mu bikeyo gye bali aba atambula bisenga bye ne bituulamu ne biyirabira kaana kafaanana Ssemugoma kyokka nga Ssemugoma si ye kitaawo si ye mwannyinaabwe wa ku kyalo omwana n'entambula olabira ddala Ssemugoma awedde oba otukabaga gye tuli taata munnange oli oti ai kulikayo ku ssomero nga bisirisirenge kati awabaawo tulabo mu budde obusembayo buli ate ensena erimu ebikolobero mukyalo wange muyali anyumiza emboozi yakola ekikolobero ku muntu amuli okumpi naye kati ekibala ky'ebikolobero kidduka kimufaanana omwaka nakabakazi kano kalinga nga kojja waako kumbe kojja yakola ekintu ate abantu bakola nga yekojja taata anti Ssemugoma omulembe gwasirwa gumanya nti abaana abawala tokyamala gabaweereza kuwummula bintu bya kibagajjavu simanya awumudde wa mukwano gwange simanya omwana abakola ekintu naye ekintu ky'abakyala simanyi tugenda kukola kati waliwo ono gwe batugamba nti abulako nkofiira najjita ono bayira yamufaanana ayina ngeri gyasika wano nga Kafeero wano biwati wano ku mimwa bwegiti oba yabusikanga ekiro ate si mutamiivu bwato we yakula naye okufaanana Sseruganda muno mu kibuga mulimu n'abaosanga ng'afaanana Yesu oya muzungu ng'afaanana Yesu ate nga tamwinako yadde Oluganda naye n'olulyo olyo simwava ebyembi byesekerwa ebyana kasita omusika DNA yamuwanza mwajjewo mutogamba nti nno kuliko afaanana Yesu naye TikTok abaana bali ku TikTok amawulire adambuuza kati ssebo zzaako ki kati badde bafuluma ine engeri gye yeeyanguye mu kyambalo nze nyinako bambika enasaasidde kaanaako bakayita Nowerena tabise nnyo mu kamera kuba problem gye ndalabe tekoogera nnyo bakayita Nowerena kyokka maama waako yafa ate baakaleka kato nnyo nawulidde nga omutima bambi gukasaasidde ngamba Katonda wange katoba mwezi atandikirawo okunoonya maama yafa kuba bw'aba ogamba anaakubaganya ebirowoozo waliwo nno owamwami Ssenkubuga omusika anti we mbadde nkugamba yagambye Ssenkubuge kati twala omwana omusika tabalawo yasikira omusajja gwatamanyi mwami Ssenkubuge kati nti yakolwa omutima omulungi ku lwa mukwano gwe Kafeero ekirungi omwana n'amuweerera n'amukuza kati anti mu mateeka ne mu kiraamo kati abaamu agabana ku bya Ssenkubuge teeka lya wano bwe ligamba yamufula mwana we constitution omuntu bw'olwa naye ku bintu by'alinako omugabo lwakuba bambi mwana mulungi nawudde nenjogere tabamuka yamukuza bulungi mwana mulungi siyandibadde nti mulungi yakulira walungi kati omanyamanya nti ewa mwami Ssenkubuge waliyo ki empisa waliwo gwe bagezaako papa gwe yagezaako namugamba genda nakuweereza njakuweeya gy'obeera namugamba genda njakuweereza gy'obeera kati oli mulungi mbala nnungi kuba waliwo papa gwe yali atutte Bobi Wine gwe yali atutte gwe yali atutte Bobi ndagapotoni yamukomeza simanyi abaana bano abataali ba mugenzi bafuna nnyo omukisa ogutwalibwa okuleka Dube ye baali bamututte nga anna naye omuntu bw'ayimbanga ennyimba abaana be yabayimba bonna basatu yabayimba ekintu ekyo omuntu alaba gamba obwo bwange naye omwana we alabika if you pay attention Kafeero
kyalabikirwa bulabikirwa naye emyaka kwe yafiira n'abaana baali benkana abaana baali tebanategeerekeka nti ono empisa zeewaffe. Omanyi Kafeero abantu ebintu bye yayimba eby'amakulu naye ng'omuntu yali mulenzi muto. Ennyimba ze yayimba nga nkulu ku ye naye ye omuntu yafa muto. 36 yikaka 36 aba yafanga Seruwooza waffe. Kati ng'obuuza Seruwooza nti waki watereeza maka osobola kubuuza gwanenya gwagago wagatereeza kwejo emyaka osobola n'okuba tonnagateeka nawo. Egyo emyaka omugezi Kafeero yafiira abasinga bamu baba tebanaana kuwasa. Bigambo bye yayimba ebinene naye nze ng'abugambye nti mukwano gwaffe wummula mirembe. Tukoze tutya bino kati saa zino bino byonna tubikoze. Tukoze tutya owumbawumba abaana bano baluwa emboozi eno eve mu mawulire kubanga gyegenda kati egenda tandika. Enewa Pawulo yavuddeyo. Kati Pawulo kyawedde wano we muddako mu maaso mugenda kuwulya maama na mwana bagenda bayita maama mubuuziza ntabudde ze mboozi kwe tudda kati ze mugendo akantu ke muddako keeko. Mama okuva juli mubuuza taata tanyega antabudde ayeekambuwaza ye akole ki mukazi wattu boogere kubanza ninamu ekirowoozo kyange haji omuntu eyeesiba ku taata omu okumala ebbanga eddene nga tafunamu kirowoozo kya taata mulala olumu abeera kukonkushuwa. Abantu bagabye abantu nga gwe bagaba ayina n'abazzukulu. Abantu bagabye abantu mbalabyeko eyo mu byalo ng'omuntu gwe bali mu kugaba yazaala abaana n'abaana ne bazaala naye ng'ali mu kumugaba. Abantu bangi nnyo bayina ebyama byama by'abantu nga bayina ebyama nno biringa ng'ebyemusikati. Ne obonzese bannange. Nekyennina nakyo sinnakimanyira bulungi ate ompa ekipya. Ekika? Kati ate obakugaba mu kika kyekyali awo haji ne bakugaba mu kika nga teboogera na lulimi lw'oyogera. Era ne kuba n'abaana kuliko kati abateddira. Kati ng'olina okugenda okuluyiga. Kuliko kati oluusi mu kyoli kwebali ako. Naye nga yeesibe mu bantu benki. Ne bakutwala ewammwe mu mambuka nga bavuga ddiganda ng'ama katimba tandikiddewa. Gabeebo ne bakulaga muzeeyi musajja. Kale ate ekisinga okuba ekibi Haji. Meet our passionate creator, ready to bring ideas to life at Truth Design Academy. From mastering graphic design to creating stunning visuals, this is where creativity begins. But design is just the start. Lights, camera, action. Exploring the world of filmmaking is just as exciting. With hands-on experience, every challenge turns into a learning opportunity and success is just a step away. At Truth Design Academy, we offer courses in graphic design, film production, digital marketing, website design, 3D animation, and photography, including drone technology. Your creative journey starts here. Enroll today and turn your passion into a profession. Abakazi tukuzizanga mwana mu kalicha yaffe wano. Ng'okimanyi kalicha ye yeesudde. Bwana Abaganda aba designinga kalicha y'Abaganda mbi yeeronda. Kati already abantu boogenda mu bapyo beetaaga. Zinasangako abantu mu restaurant emu nga bwe baba balya nnyinza obutalya. Kati wakafaananyi nga ewaffe gye batutte wapya. Nga olina okulya buli nnaku. Tugendayo omwaka obamanyiire. Bagamba bw'ogenda ebulyambwa. Obeetaaga oba enyinyala. Naye Swazi Simon Peter Bani bano abaana bemulaba bano baganda bammwe mu mukwano ogutali gwa musaayi. Kati mmwe kyategeerekese nabo bakitegedde bakyali mu kino kipaapaazi. Byebogera kituufu bakitegedde. Temubateeka ku kifuba. Mubaleke bagende omu ku omu mpola mpola. Kibende mbawo budde kigende nga kibavaamu. Tokipapira osobola okuleeta emitawaana ku mitawaana. Tebamwataakinga. Bajja kgenda omu ku omu.
bannaye wakati olwo ebigambo ebibadde awo Swazi mwana wa musawo muganda ekyo nno simanyi wagenda kikola mwami Nende kubanga bobeera oli muzadde ekyo yayogera kinene ekyo kinene era yali amukayanira ekyo yayogera kinene yateekamu feeling mu bintu n'ataba neutral ku nsonga naye kati kyembuuza mayi waliwo ebintu byenkubaganyamu nembuuza Nende bwe mutunuulira bwe nti muvubuka ye yasikira mwami Naŋŋanga taata wa Kafeero omusika wa Naŋŋanga aliwa ku nsonga zino nga bwe babanga ddala mwami mugenzi Kafeero azaalwa wali omusike yasikira Naŋŋanga mu nsonga zino ennene bwe ziti y'obusika bwe bukola ddi lwaki yazeebalama lwaki musindika Nende kubanga omuntu nga waliwo ensonga ezikwata ku muganda wammwe ennene weezito nga ziri mu baana be omusika wa Naŋŋanga ye aliwa nga tuvudde ku musika Naŋŋanga yazaalwa omu baganda ba Naŋŋanga mu kika baliwa mu nsonga ezo ate ono wafaana Kafeero waawa aliwa oyo anti ye bagatta maama ne taata Mugerwa bagatta maama ne taata Naŋŋanga bagatta taata naye mbuuza omusika yabasikira eyatwala obuvunaanyizibwa bwa taata oli Naŋŋanga mu nsonga zino abaddewa bw'ova ku musika yasikira Naŋŋanga baganda ba Naŋŋanga bataata abato nga sibawulirangako amanyi nze naziika omugenzi Kafeero naye sijjukira kulaba ku Naŋŋanga mu kuziika bwe yali akyasoma yali muto ani yali omuto va ku Naŋŋanga ne taata teyaziika yali munyiivu ne mu ddwaliro saamulaba era baamuyita alabe ku mwana era yali munyiivu ne n'asobola ate okunyiguluka mukolera olumbe abyuma n'abitwala kyekyewuunyisa kyokka kye ŋŋamba kye mbuuza mwami Nende eyabasikira mu nsonga zino aliwa oba bataata bammwe abato nze ndaba otobye nazo buwomu ku kika na Mugerwa ate ye Mugerwa nti olunaku mulimu ebiseera ebisinga abadde sayidi ey'abaana bano abana ate kati yali ebiseera binadde yeefuula ate nadda sayidi ezeeno agasipira ku bbala limu kati n'oyo addategeka ekivulu musajja tusimanyi baba naddamu kimu era oli okusazaamu enteekateeka z'ekivulu baga nti tusobola tukola DNA Mugerwa n'agamba naye obusente bwange obw'ekivulu kati ate bano babadde yavaamu ate kati be baaweereddwa omusaayi kati ate alina okuddayo ewa Swazi amugambe mutabani gye baliko ne Swazi yawonye ekintu kino bambi ne Swazi bambi ensi emunyigiriza nnyo waliwo ttaimu nange wenatuka ne ngamba Swazi kino takigwana omanyi ekizibu kyerina ku Swazi kiri kimu ebimwogerwako binene okusinga bwe bimufaanana ate baba ayogera olya mukkakkamu ate ŋŋamba nti mumpulira ate bagamba batunda ettaka yatunda ettaka ate chairman yagaba bannanze sikolanga ku ndagaano n'eki muguzi waawa ajja n'agula nga agula buguzi ate n'ekyapa kiriko caveat kakati ettaka ly'ettapa eriko caveat ani ate ogulako oti ate balina looya waabwe oyo simanya bamuwa kuyika tanga bya bulimba propaganda abadde mungi naye kirungi abaana abazuuse nga bamugenzi Kafeero bo bamativu n'ebiriwo babimanyi si bwe kiri si akaye mulugunya nti waliwo yatundanga sibbo bano banadde baagala okuyinga badde beemulugunya beemulugunyiza ku bibatako bakwatako mboozi ya Kafeero teggwa malojja wangi naye Kafeero omuntu yenna ng'oli musajja obwana buzanye nga obwetegereza gwe bwebuwanga bwoti oba soda buzanye otunula omwana n'agaana okufaanako yadde olwala si feesi si karakita yadde enkola yeewammwe wabaawo ekikyamu olumu oba okiraba naye toyagala kukkiriza mu mutima anti byebyo ebyokuziikula aziikulwe n'afuuka aziikulwe tusabe nga bwe bamuziikula tewali byatambulirako kubanga ate emboozi gyeraga eyo kiriwo n'ekibuuzo ky'obuuzizza kiki sayidi eno kyebadde efe nnyo kiruwa kuba omuntu alina nakugamba DNA
yabaddemu okugulira Yesu ogulira mu nsi mwekuli abagulira baagala ki bwe babeera abaana nga bonna ba Kafeero ono afiirwa ki mwami Balamu talina bwe babeera bali banaafuna ki byonna bisigala byebimu kati omuntu yenna nze kyeŋŋamba abaana abo ekirungi endaga butonde za kitammwe mwazifunye babaweeko kopi ogendeko mu ddwaliro eddala awulira nga tewamakidde ebakuwe kopi ogende weesasule mu ddwaliro eddala weekebeze oba si kyekyo mwegattegatte basatu bana mugende mwekebeze mulabo bamuli ba Luganda mwekolemu omulimu gwe yafuuse mukwano gumufuuke ba mukwano mwekolemu batano neddala oli muganda wange tugende batukebere bwe musanga buli omu deni ezo zanjawulo mukitegere bulungi nti mama yawubwa katoddeyo wa mama aba akyali mukwatira naye asobola okufa abasinga weebali era nze nkimanyi bulungi obusimu bwavuze maama nti eno biga enzija maama n'agamba gwali naye genetifu omwana ali Katonda awangaaza abantu ekikula bwekityo bannaye tovaawo nina mumaliriza ebintu byo naye ndowooza tewaje badde musanyufu nga bisirikirwa kati musanyufu banna ne bambi bamwogeredde ebigambo bisirikirwa agenda ayogera ekigambo kya spam cloud bakitaputa buki bulala mbutalina maanyi oli addamu asanga bisirikirwa addamu asanga yadde akyogerako bisirikirwa ava muki mu mbeera kaakati jjukira naganga bali batambuza gundi nende bali batambuza dde emboozi nti ono si ebisirikirwa omuki omutuufu kaakati laba bisirikirwa bwava muki mu mbeera baleeta akayimba bisirikirwa ngeri erinnya lyo mulungi mukakkamu ate wanaavudde mu mbeera ne bambi bisirikirwa abantu abasinze okwejjeerera bisirikirwa oyo Swazi bejjeeredde nnyo byadde bigenda batomera bingi naye nze siri omu sigamba nti abaana bano mbasalira omusango teri amanyi buzaale bwe bazadde bwe bamanya gy'ozaalwa sirina kye mbasalya musango naye nze siri omu kubagamba nti waliwo results eziri fake nange sikiraba kubanga nsobola kunoonya ziri fake nga abakola fake baagala ki laboratory za gavumenti bbiri gomanyi kibayita ogulira laboratory ezo bbiri nga za gavumenti ozigulye bo bafune ki lwakwaki wayogedde nzoza kyekituufu honorable minister Balamu omuntu yenna amukuba nga olaba akuba Kyagulanyi nga bwolaba ayinza okunkuba nti ebyafaayo byabwe bikulembezebwa omuntu ng'awa argument ku kyaba aliko era nola nebisirikirwa ne bwe yali awa argument ye tasobola kubanga afiira bwereere kubanga bakyaliko libivuluki promota naye ku level kwatuuse osobola uno yakayanireyo ki kati Balamu wabanga ye minisita wa gavumenti ez'ebitundu tebakulimba naye atandise okweraba nti asobola okufukako saawa minisita owokubiri tasobola agenda mu bintu bitaliimu naawe kati bintu tabina kyali n'ekirala nno kyenkugamba Balamu ne yali nga tannafuuka minisita ekituufu Balamu abadde mugagga tebamukubyeko bukubi nti nno bamugye mu ttaka mu nfuufu ebyo bitisaati badde yeyambaza abadde musajja mugagga omanyi ne bw'obeera mu nsi wali mubbi munne omuntu wagagga walabako byatakyabba kati Balamu eyo atwaleyo ki talina kimuleta kuteeka milioni 10 afune ki kituufu ekyo kuba Balamu yatoyinza musanga neranga ettaka ly'ebukunja lyonna nga muntu alitwala nti liri awo takyali kussa liritwala awo yayisaawo so ekyo bwekitukiyingira mu mitima kijja tuyambako okukola ensala entuufu kati omuntu yenna eyo olaba kati kubali ku social media kuno manyi ekyo kyo bakisobola ng'awulya abaana bali babiri bagamba nti bano si bwe kiri waliwo ow'ebirevu noono ow'emba emyaka 45 n'ow'emba ensobolokofu DNA ya mitwalo 20 kwa 23 gwe genda ofiirwa emitwalo 46 bagende bakebera abaana abaaba tulaba ba Luganda olabo baba Luganda Yesu ayima bwe tuzisonda okumala empaka
bajja babiri abasinga okufaanana n'omugenzi tubakwate tugende tukebera baluganda babiri bennyini ojja kutuuka nga buli omu talinako kyafaana ku munne kakati baba baana ate abadde nesinga batuyamba ne batubuula n'omusaayi ogwo gusobola okuba nga guvaawa n'ompulirira obuzibu gwaggwanga ki abazungu bakikola olina abeera nga muddugavu ali mu Amerika naye nga ayagala kumanya obuvooyo buli luddawa bagenda nga bagezesa omusaayi gwe bamanya mujjajjawo yava Ghana basobola okukikola naye kale ebyo bwe bityo bwe biri Kalangala yawedde nga bwe yawedde ate Kalangala yagenze n'afuna omukisa n'agwa mu kafeero bagamba teyafunye mukisa yateekeddwa gomanyi Kalangala yagenze mu kafeero tulinga batamanyi byabadde Kalangala oba okyabenyuma emboozi ya Kafero Yesu najja ne tukugenda Yesu manyi nti abantu bamanyi nomanya nti waliwo ebyafaayo byabadde Kalangala yonna social media eri ku Pawulo Kalangala polling station nagambye Hajji mwongere okusaba Katonda ono omulaba Hajji bangi waliwo abantu abalonzi 107 bamu omu naafuna babisatu mu mmeka Katonda n'asaasira Aida n'afuna obululu 4 ng'ate abalonzi babo bali 107 Katonda Hajji alina engeri gy'akola Katonda bw'akuta bakuwa omukisa musobola okufumba ejjobyo n'ojjula enkoko ensiike mukisa gwe bana abasee Katonda yabawa omukisa ate nakyo nalabye Aida yafumbye nakati okugira kutinga empuuta omanyi Aida bamusomye nti and I would like to declare Aida nakola bweyewunyiza nnyo nga bano bakolera surprise birthday n'akaabamu nga teyabitegese ntulya Katonda nno mubireke Katonda oyo gyali naye wabula okulonda kwa Mwafirikamu kuganye wabula baaba kuganye lwakuba ekizibu kye nalabye abantu baagala akalulu erinda ne ku bachairman beero si wano kati abo twetaaga okubalonda kuba tutabalonde tugenda kufuna bachairman abakyama ogenda kuba baasi nga ziva mu zooni ndala zireese balonzi ate olina buyinza bubakwata kuba kambwe ebivubuka bigenda kulonda nga bironda zooni ku zooni nga biva mu kifo eki baasa 22 balonda wano bagenda balonda ne wali era eno simu evuga mugira mulindako okusimba layini bano bakyamaliriza wa kulonda ku Afrika n'abaana baddayo abaana babeera mu kalulu abakola ebintu bwe tebaddayo bagamba olwaliro Mukama atuyambe tulukoze baana ki kamba yite baana ababa bikola olugwe nalabye badde akutta omuggo ayagala kuba lubongoya kubanga obuzibu nalabye Hajji okulonda tebalonda bakulembeze bo kyokka no webagambya owa deputy RDC nkugamba oyo alina omuggo akuba lubongoya tujja tukatayimu wano nga Uganda erina kyeyagala okusalawo mu referendum nga kyetaaga eddoboozi ly'abannansi abantu bagaana okugenda olonda nga bo buli kimu ekyetaagisa okutikinga kyabatamu anti kyebaagala gye batututte ebaagala twekyawe bakifunye bakimaze ebyaddala onoonya kyogamba omuntu okumuzaamu amaanyi nekikubula kati okulonda bwotunula ebigenda mu maaso ogende mu kampeyini omale obudde omusana gukwokye mu layini olowooza ennanga muntu tesigadde kutugaza ku byakufuna paasipooti na biralalala banka biki awo gikuuma butiribiri naye singa waliwo akananga muntu nga ko kakulonda ne wekagwawo kanoonya naye nze tina ekirowoozo kyange tukkiriziganye naani n'abaagala otukulembera empya gye atugambe
nolekuba nina okulirobinga nina essomero nina oddigira nti oyagala bbanga ki ti myaka 6 tusayininge kati ffe tujja kubanja ne eggwanga lyali libeddewo nga tewali paalamenti teryabawokko ekitambule kityo kati obudde buno bali mu kugamba baagala kukyusa mu mateeka agalonda leader of opposition kyokka bakulembeddemu ekintu ekyo bapyeroyo aba NRM ereeta etteeka erironda leader of opposition kati mwaba bakwatirako omulimu gwe gwakukuba mu ttooki yayagala yeesalire waani ankuba mu ttooki kasanga olyanga ensi nga Kibuli yeronda Ssaabasumba manyi ebintu bigayo tugenda kufuna imaamu oli abakwatirako wa banna ayina bakulembera balala ne bagamba nti eti Namirembe ku luno yegenda okulonda mu futi kati kale si yegenda okulonda naye ereese ebbaga eritereza mu nnonda ya mufuti tuba tuli ku kibanna kubanga byonna byakusinza byakusinza twatereza ensi omwe tuba mu kusinza twagala buli omu agende mu ggulu kubaka kati opposition tenabagambako ntunyigirizibwa oba banyigirizibwa tebaagala kwogera bayise mu bali kubanga waliwo ekiteeso ekyali kizze nga kigamba nti tugenda mu kalulu kuba pulezidenti akutte ekyokubiri abaafuuka leader of opposition ajje mu paalamenti ebyo ebirowoozo byabadde agenda mu maaso ng'atambuza mu ggwanga ajja abiripresentinga butereevu muki bano bebaleese ebirowoozo ekyo bakireese ekyo kyaliwo kikadde era etteeka lyagadde nnyo okulongoosebwa emirundi miki mingi kobbo nti nga gavumenti naye bweyina leader of government business ye prime minister naye asobola okulonda amukola ki amukiikirira era ojja kusanga ebirowoozo bya Ssennyonyi birowoozo bya Kyagulanyi kubanga yamutuusa kati Kireza tayagala Kyagulanyi alwanagana n'ono kaakati bano ekibatawaanya ffenna twagenda mu kalulu bwe tugenda mu kalulu ne tunnyonnyola ensonga owa DP n'ofuna ababaka bameka 15 bwe wannyonnyola ensonga y'enkyukakyuka abantu bameka 5 be baamatira endowoozo ne bagikola ki owa PFF nange nannyonnyola ensonga n'afuna bameka 2 owa anti nannyonnyola ensonga n'afuna bameka 1 owa FDC nannyonnyola ensonga n'afuna 10 owa UPC nannyonnyola ensonga n'afuna 11 PNUP nannyonnyola ensonga kati ayina 48 ne kuba president ballot n'abeerewo n'afuna ebitundu 25 ku buli ki kitegeeza nti sayidi ya minority yaba agikola ki yaba agirina kati bano bagamba mwenna muyina ku representinga one side tubagatte mwerondemu privilege ebeere yammwe mwenna ni kati bayina ya aba independent naye ate obuzibu aba independent babalina lwaki tebabalina speaker Amongo nga tannagira basayininga memorandum of understanding ekyo bakibuusizza amaaso already balina affiliation ngekola n'NRM aba opposition abali leaning aba independent babira na 10 Magoola gende Jinja manya Embaale ojja kufunayo Masaaba batono tebawira na 10 kati bakyaba genda okulonda kati balina kuba eteekero bakyaba liisa balina kuba bo baagala 48 10 ne 10 be babaka nga 7 benga takondoza n'aba opposition leaning independent kati ekibiina kyekivaamu leader of opposition kati baagala opposition yonna etuule yeeronde tebatuwadde honorable Mawu leader of opposition era asobola okujja
Kampala sa kujja kubanga atula ku side ya government mu cabinet. Wali bamujjawo. Kati ayagala gwe naye Sibamala ayagala. Sibamala ayagala. Amaanyi ge yatadde ku Ssennyonyi ayagala. Sibamala ayagala. Ku maanyi genda byamutaddeko ayagala. Nga leader of opposition. Kati sana ya kwe positioning omukulu andabe. Nina chuba kitwale. Nange kye nadde nsaba. Nina chuba kitwale. Tibaga kutulabako bulabi. Yalese mugati gwa kakaaga. Even nange nedda bannange mulimba mwawo. Kale, tuyanze bannaaye. Beere bulungi mweraba.